mutya mwenda mikono gyaffe gye musinzirira kansuubire muli bulungi nnyo. Omwezi gwa mwenda omwaka 2022 leero le giweze emyaka ebiri bukyanga eyali wa police, a celebrity policeman, omu kuwa polisi abakyasinze okubeera abaganze ennyo mu ggwanga wano amanyikiddwa nga mwoyo gwa ggwanga Muhammed Kirumira bwe yakubwa ebyasi nattibwa. Kirumira munnange bwatyo yasisinkanibwa kawungeezi ng'ageza kubanga adda mu maka ge gy'awangaalira esadde ze ye kulenga munnange gye bamusinkana abagambibwa okubanga bali boda boda ne bamusanga mu kamotoka kaka black yatambulirangamu ne bamukuba ebyasi. Mwana mulenzi ole kimu kukyamutunde ennyo ye musajja eyali police field police officer nansana bukedia wonna we yagenda we yakolera omugenzi Muhammed Kirumira y'omu ku basajja abagobagananga n'ababbi. Ye musajja yasooka okuexposinga oba mafia obuli mu police. Kirumira yayogeranga lunywe n'ekigambo kawo kumi yasinga okukikkaatiriza ennyo n'akakasa President Museveni n'eggwanga ti polisi ejjudde kawo kumi. Y'omu ku basajja abalwaniriranga ennyo freedom, ng'ayagala freedom ebeerewo mu nsi muno, ayagala ensi etebenkedde, ayagala police ebeerewo to serve the people. Y'omu ku basajja abakikola n'omutima obulungi. Ono tetusobola kumulabira kumugattako mwana mulenzi Alu Felix Kaweesa naye wa polisi yakubwa ebyasi mu mbeera y'emu yennyini Kirumira mwe yafiira. Embeera n'egyeyotiramu Kirumira b'ebyasi yafiiramu ne n'omukulu Abiriga. Same scenario. Yafiiramu n'omukulu Meja Jeno, Meja Yerimiya di Meja. Ono omusirikale omugenzi ba mafiina Kigundu. Oba okitegeera. So Muhammed Kirumira bw'atyo n'atufaako mu mbeera eyo. Yafuna obuganzi bw'amaanyi mu public n'alwana nnyo, n'alwanyisa nnyo abalyaka, abali b'enguzi, abakozi b'ebikolobero. Naye gye yakoma okuteekawo amaanyi okulwanirira omuntu wa wansi abate abawaggulu gye bakoma okumukyawa era abamaliriza bamumiziza omusu. Up to now tewali support name yali efulumyeko eraga bandi abatta omugenzi Muhammed Kirumira. Okukitegeera ku myaka emito nnyo, myaka nga 34 kwe yafiira, abantu banyo nakulwanira basobola okubanga bashiyanga efaanyi ya Kirumira n'okugeza okubanga bamujjukira ng'omu ku bo abadde His Excellency Bobi Wine avudde nateeka paka ku mukutu gwe wa Facebook neyegattako abo abantu abangi abagenda baso n'okujjukira ebirungi Muhammed Kirumira bye yali akoledde eggwanga lino. Omwana mulenzi ono singa tiyafiira ku myaka emito yali ajja kubeera omu ku basajja abaganze ennyo mu ggwanga muno, omu ku basajja abaali baagaliza ensi okutambula ng'egenda maaso. Naye munnange embeera mwe yali ng'alwana abavunaanyizibwa ku ky'okumukuma newankubadde yalalikanga n'agamba nti bannange ntambulira mu mbeera nzibu bajja kunzita bantiisatiisa. Teyasobola kufuna bukuumi bumala bumubeezaawo na kumweyimirira. Bw'atyo yamaliza mwana mulenzi ono akubiddwa ebyasi n'afa Kirumira. Kibi nnyo ekyamutukako, kitalo nnyo. May his soul rest in peace. Myaka ebiri bukyanga tibwa yaleka abaana bayitirivu ne bazadde be. Gye myaka omwana wabeerewo omugaso eri kitaawe ne munnange, yali agatta okubeerawo omugaso n'afa bw'atyo. Nze wasomaga.